Dieu va les government ya Ssaabasajja Kabaka ku lwange n'abo mu maka gange ne ku lw'Obuganda bwonna nkulisaayo Ssaabasajja Kabaka ebweru gy'abadde Namibia gy'amaze emyezi esatu nga bwe tubadde tubategeeza emirundi egiwerako Ssaabasajja byetaaga okuba omulamu obulungi okusobola okutambuza emirimu gye era obulamu bwe bwe tusoosowaza y'ensonga lwaki bulijjo tutambulira ku biragiro by'abasawo era Namibia gy'abadde ebadde enteekateeka ey'abasawo eyalabibwa ng'ejja kumuyamba era nga bwe mwamulaba ng'ayogera embeera egenda etereera era nga bwe yabasuubiza nti anaatera okudda ku butaka olwaleero omutaka twebaza nnyo Katonda olw'ekyo era twongera okumusaba asuukire ddala asobole okulamula Obuganda nga mulamu bulungi njagala nnyo okwebaza abantu ba Buganda n'emikwano gyaffe abataweddeemu ssuubi ebbanga lino lyonna emirimu gy'Obwakabaka gibadde gitambula mu mbeera nga bw'ebadde naye nga tugenda mu maaso nga bwe nabagamba Kabaka bw'aba taliiwo tulina okusigala nga tukola bwadda tuwoze olutabaalo era kati nga bw'akomyewo mu nsi ye tujja kuba nga tuli mu kuwoza lutabaalo naye era ng'omulangira bw'ayogedde okujjanjaba kukyagenda mu maaso kale Abaganda bwe munaaba abagumiikiriza ne mugoberera ennono mujja kubanga temunakuwala bwe muba mumwagadde okumulabako ne mutamulabako naye gye tukoma obutamutikka mirimu mingi gy'akoma okubeera omulamu obulungi ate olwo alyoka atukulembere tudde ku lugendo lwaffe olutuzza ku ntikko nange negata ku mulangira okwebaza abaweereza ba Ssaabasajja Kabaka be yatambula nabo babadde ku mulimo muzibu era babadde mu kusoomoozebwa naye tubeebaza olukuma obwesigwa era tubasaba bongere okuma obwesigwa tujja kwongera okwogera eri Obuganda okubunnyonnyola embeera yonna naye Ssaabasajja Kabaka akomyewo ndowooza nti ffenna tugenda kuba basanyufu nja kwogerako eri abamawulire enkya 5:00 mbulange okwongera okuttaanya ensonga zino zonna mwebale nnyo mwebalire njogera olwaleero ku lw'abaganda bange wamu ne famire ya Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II obwaffe obubaka bwakwebaza okusookera ddala twagala okwebaza Katonda omuyinza w'ebintu byonna olw'okugolola omukono gwe oguwonya ku Ssaabasajja n'amusobozesa okusuuka ekimala okudda mu Buganda olwaleero twongera okuwonga Ssaabasajja mu mikono gya Katonda ayongere okusuuka ng'ali wano mu Buganda tukimanyi nti abantu ba Buganda Uganda n'ensi yonna babadde basabira Ssaabasajja era bamwagaliza obulamu obulungi tusiima nnyo esaala zino
era nga bwe mulaba Katonda esala yaziwulidde era azaanukudde. Twebaza ttiimu y'abasawo n'abakozi ababadde bajjanjaba n'okulabirira Ssaabasajja emyezi egiyise mu Germany, Switzerland ne Namibia. Tusaba Katonda abawe empeera era tubeebaza okuviira ddala ku ntobo y'emitima gyaffe. Eri gavumenti n'abantu b'e Namibia abakyazizza Ssaabasajja ebbanga ery'emyezi esatu egiyise, tubeebaza nnyo nnyini obugenyi n'obukuumi obumuweereddwa. Namibia nsi nnungi nnyo, ewummuza era erimu emikisa. Eno y'ensonga lwaki Ssaabasajja yasiima gy'aba agenda okufuna obujjanjabi n'okuwummulako. Kyannaku nnyo nti abantu abatono abeenoonyeza ebyabwe basaasaanye engambo wamu n'okukola ebintu ebivvoola n'ebivumaganya ensi ya Namibia. Abantu bano bamenye ennono yaffe ey'obuntu bulamu. Ffe ng'ab'omunju twetondera gavumenti ya Namibia ku lw'effujjo abantu bano abatono lye bakola mu bugenderevu. Twebaza nnyo gavumenti ya Uganda naddala Ministry y'ensonga z'ebweru olw'ebyo byekoze ng'ekolagana na wamu ne gavumenti ya Namibia mu kiseera Ssaabasajja ky'abadde mu Namibia. Twebaza Katikkiro, baminisita, abaami n'abaweereza ba gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka olw'okutambuza emirimu gy'Obwakabaka nga Ssaabasajja taliiwo. Mu ngeri ey'enjawulo, twebaza abaweereza ababadde ne Ssaabasajja ebbanga lyonna lyabadde ebweru w'eggwanga. Emirimu gyammwe tugisiimidde ddala. Ssaabasajja akomyewo mu Buganda naye akyali mu mikono gy'abasawo era akyetaaga obujjanjabi n'okuwummula okutuusa lw'anassuukira ddala. Ffe aba famire tujja kweyongera okuyambako n'okumukwatirako. Tusaba abantu ba Buganda babeere bagumiikiriza era bongere okussa mu Ssaabasajja ekitiibwa n'okumulekera eddembe lye ery'omuntu mu kiseera kino. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.